Haleluya, haleluya. Mugamba mutya abaana ba Katonda abalungi. Musibye mutya mujje baleko kasubire tino musibye bulungi. Abalumizibwa mu ngeri y'enjawulo Mukama abasaasire atera abasuuse. Amina. Olunaku olwaleero tugenda kwebulira kira mu Zabbuli ey'ekikumi. Amina. Tugenda kwebulira okuva ku lunyiriri olwokuna okutuukira ddala ku lw'omukaaga. Katowe watugamba. Lutugamba nti tuli ku lwokuna tugasoma olwokuna tukola omukaaga watugamba nti ajjukiza emirimu gye egy'ekitalo. Mukama wa kisa ajjudde okusaasira. Awa emmere abo abamutya. Anajjukiranga endagaano ye emirembe gyonna. Alaze abantu be obuyinza obw'emirimu gye ng'abawa obusika obw'amawanga. Haleluya. We watugambye mu Zabbuli 10:11 olunyiriri olwokuna okutuukira ddala ku lw'omukaaga. Haleluya. Atugambye mu lunyiriri olwokuna nti ajjukiza emirimu gye egy'ekitalo. Haleluya. Mwana wa Katonda mpuliriza, Mukama agenda kukolamu omulimu ogw'ekitalo. Mukama agenda kukolamu emirimu egy'ekitalo. Haleluya. Kasitoba ng'omukkiririzaamu, kasitoba ng'omwesiga. Amina. Atugambye nti Mukama wa kisa ajjudde okusaasira. Owooluganda mpuliriza, kiki ekyo ky'oyitamu kyolaba ekikumazeeko emirembe? Kiki ekyo kyolaba ekifuuse ekinene mu bulamu bwo? Kubanga Mukama atugambye nti wa kisa ate era ajjudde okusaasira. Mukama aliwedde tusaasira mwana wa Katonda. Mukama agenda kusaasira. Mukama agenda kusumulula. Abalwadde abalumizibwa mu ngeri y'enjawulo, weesige Mukama, weekwate ku Mukama kubanga atugambye nti wa kisa ajjudde okusaasira. Haleluya. Mukama agenda kusumulula mu ekyo kyonna ky'oyitamu ekikunyigiriza, kubanga nze sikimanyi naye Katonda waffe yakimanyi. Naye wa kisa ate era ajjudde okusaasira. Ekitegeeza buli muntu amunoonya, buli muntu ayeewaayo owooluganda, Mukama agenda mumusaasira. Gwe owooluganda awaayo obudde bwo n'owuliriza ekigambo kyenteekako ku YouTube eno, Mukama agenda kukusaasira mu ekyo ky'oyitamu. Agenda kutemera ekkubo watali kkubo. Awo walabanga owagaanye, Mukama agenda kuteekerawo ekisa, agenda kuteekerawo ekitangaala, kubanga atugambye nti wa kisa ate era ajjudde okusaasira. Haleluya. Tulabeko mu Lwokutaano atugambye awa emmere abo abamutya. Amina. Mukama awa emmere abo abamutya. Ekitegeeza owooluganda, woba otya Mukama agenda kugabira mu buli kimu. Agenda gaziya ensawo yo. Amina. Agenda kugabira mu buli kimu. Toweeraliikirira nti kino kiganye, kubanga atugambye nti awa emmere abo abamutya. Haleluya. Tagenda gaba bugabi mmere, wabula agenda kuwa buli kimu. Amina. Agenda kusumulula, agenda kugabira mu buli kimu. Kasitoba ng'otya Mukama, abooluganda tutye Mukama, agenda naffe okutugabirira mu buli kimu. Haleluya. Haleluya. Atugambye nti tukyali ku Lwakutaano, anajjukira endagaano ye emirembe gyonna. Haleluya. Mukama agenda kujjukira endagaano ye emirembe gyonna, eyo gye yakola naffe agenda gijjukira emirembe gyonna. Mwana wa Katonda mpuliriza, naye tulina otambulira mu butuukirivu. Emitima gyaffe gibe mituukirivu mu maaso ga Mukama. Haleluya. Gibe mituukirivu. Mwana wa Katonda weeweeyo, weeweeyo, kubanga atugambye nti awa emmere abo abamutya. Haleluya. Owooluganda, woba totya Katonda, nga tolina kukkiriza mu ggwe, nga tonnaba kuleka kibi, togenda laba kisa kya Katonda, kubanga Katonda waffe akolera mu kitangaala. Katonda waffe akolera abo abamutya. Haleluya. Owooluganda tutye Mukama. Atugambye nti anajjukira endagaano ye emirembe gyonna. Owooluganda kasitoba ng'otya Mukama,
ng'otambulira mu butuukirivu ng'omutima gw'omutuukirivu mu maaso ge agenda kujjukira endagaano ye emirembe gyonna. Mukama agenda kuviirayo, ogenda laba okubeerawo kwa Mukama. Haleluya. N'atugamba wano mu Lwomukaaga nti alaze abantu be obuyinza bw'emirimu gye ng'abawa obusika obw'amawanga. Haleluya. Owooluganda oyinza okuba ng'opangisa ssaawa zino, oyinza okuba ssaawa zino nga tolina woosulosula mu mikwano gyo, naye Mukama agenda kuwa obusika obw'amawanga. Haleluya. Ofuke landiroodi, ozimbe amaka go. Haleluya. Kasita oba n'okukkiriza, owooluganda tube n'okukkiriza mu mitima gyaffe. Ebiseera ebisinga ffenyife nnyini fe abasiba emikisa gyaffe, n'osaba ekintu naye ate gwe mwennyini nomaa ne weemalamu amaanyi, n'obanga gwe mwennyini tokkiriza lwakuba bakulagiriddeyo ewa gundi, ye akola mangu, ebiye biyitamu mangu, n'ova mu kukkiriza. Kyova olaba ebiseera ebisinga bagamba Katonda takola, Katonda ebintu bye birwawo. Haleluya. Naye kiva mu kukkiriza kwaffe. Oluganda tube n'okukkiriza. Amiina. Mukama abampeera omukisa ate era abanjagalye. Mwebale nnyo bambi mwabawaayo ne muwuliriza ekigambo kya Katonda, abakomentinga, balayikinga. Mukama abampeera omukisa, mbaagala nnyo, mwebale nnyo.